pmatildaoer mbalamusizaako mu nnamuso ey'ensusso abatulaba n'abatuuliriza ku pegi yaffe eŋganzi eya eddoboozi lya uganda mwebali nnyo gyemutuusaako oba ne gyemukwasaako engalo amannya gange yenze nsubuga muhammadi amanyidwa nga eddoboozi lyamakerere 3heri nga mbaweereza live ku pege neeŋganzi eya eddoboozi lya uganda era nga peoplepoweplm mwena mwena gyemuwangalira gyemutusa ko engalo abali mubizibu nsaba mukama katonda mubere nga muyita mubizibu wamu nemukama katonda ai munyazimungu nammwe abali mukusanyuka nadala abamazalibwa nga tuli mumbera ene ya ocdo almost nga kiri lov the world nammw era nsaba mukama katonda batdas zammwe musobole okulaba nga mujaguza

bosharinga emirundi kikumi manyayo information etambudde nabagamba nti fe infmations powe oba ekitegeza nti tutambuzebuambuze amanyi gaffe tetuina mundamwulire kyalaba ntimuseveni jobweyakutte namajege bwegakutte kuwona lebo zake esaawa zino bakifiiringa era kibatokoera mmabega ganmaomuakagmba

risearch gwe nkoze ku nsonga eyo ŋenda kwogera ku nsonga ya muganda wnga honarabe zack francins butebi nga ye munnamiti yana ow'ensonga yakwatiddwa olunaku rejjo oluvannyuma lw'okulaba nga ayamba bannayuganda abali mu kuyita mu kufa ng'enjala ebattira mu mayumba gaabwe ngenda kwogera ku nsonga y'omukulu amanyiddwa nga mwami museven oyo nga yakulembera eggwanga lya uganda era ng'alitadde mu mbeera eya oba ey'okubonaabona wabula nga sinaba kwogera ku nsonga eyo kansooke empe abatanzaniya ka bigup oba ke ka standing ofvesion naddala pulezidenti waabwe purezidenti magufuri weebala ennyo ekintu kyokoze okuvaayo noogana 10usbillion ezo ezibadde zibaweereddwa okuva mu gavumenti ya china nga babawola ngamwe abatanzaniya weebala nyo omusajja gwe ekintu kyokoze africa erikwogerako era oliwandikibwako mu bitabo ekyo ekintu kyokoze kyalemwa bamuseveni kyalemwa ne badiktetars bangi bakagame n'abasigadde ekyo kyabalemu okukola nti africa esobola okwebezaawo nga ettwale then okutandika okufiidinga ku basajja abo abo nabo nga bakatandika okufuna oba abakagaggawala so bigapp magfri president magfuri oli wa kitiibwa nnyo oli wamaanyi nnyo nkukakasa tujja kkwogerako mu byafaayo era tujja kukuwandikako ebyensuso so buli mu tanzaniya yonna gyali mukimanye nti mwalonda omuntu gwe bayita lumira mwoyo ayagala ensi ye mwalonda nnyo magufuli era eyo tanzania erina step ahd ku nkyukakyuka oba kunkulakulanayo ensi yabwe because bavumirira nebalonda omuntu munansi ayagala okukyusa ensi yabwe okusobola okulaba nga eyinakolevu kwecyuka okwawukanaku bannauganda nabanyalwanda kwoteka nabasudani abacongo nensi ezisigadde nga guini bisawo okitegeera ezo ezimukuzakkiriza banansi okufa president magufuri i rispecit you so much nkuwa buli kimu kyosinga okwagala era ne gavumenti yo essaawa zino ye gavumenti emu zensinga okuwa ekitiibwa wano ku lukalo lwa africa so awo nno tukyali kubaforein oba kubigenda mu maaso emabega wa uganda waliwo ekipi ekiriwo mu gini bisawo abantu basatu bakubiddwa eddagala lya vaccination eddagala lya ronavirus eriokutestinga akawuka ka coronavirus era abantu basatu abo nebafiirawo ebyo byoebintu byena bagambako wali emabega nti biate netiim ye balesa edagala eryo mu africa naye byebalese byakulaba nga bamalawo etwalo rya africa nabagamba abantu bano bali mukulonda embeera oba bali mukkola kyebali mukola okusobola okulabanga bamalawo etwalo rya africa okusobola okulaba nga bali ezza buli pulezidenti yenna avuddeyo n'alwanirira ettwale lya afirica big up everyone era nga ekintu kyemukoze kyamaanyi nnyo wabula abantu abo abasatu abafudde mu guina bisaw ekyoekintu gavumenti ya guina bisaw nabafuga etwaleya guina bisaw oba ensi ya guina bisaw nammwe mulibuuzibwako abagamba mukkirize muane ebintubyonna byoli mukola mu saawa zino gwe ngomanyi nti okola mazima nobwenkanya abantu barikodinga fetwalina wano mu ggwanga lya uganda mubiseera president ed amin dada eyafuga uganda mu bulungi ennyo obwekitalo waliwo omusajja bali bamuyita mungu yaliisanga abantu sapatu ebintu ebyo nesaawa zino byavaayo era mungu abantu bamwogerako ng'omu abaasinga okutulugunya bannayuganda naye nga weewunye mungu yali luddawa byasaki oba biseera kinze nsubugasaliwa yet born nie esaawa zino mbimanye nti mariamung yalisanga bannayuganda amasapat kiba kitegezaki nti buli kyonna kyokola bagenda kikubalirako era bajja kkyogerako so mwe mwena abali mukutunda ensi yammwe oba abali mukwenyigira mumizanyo gyonna egyokulaba nga mutunda ensi mbakakasa nga mbalayirira mama nzala nalubowa bajja kubogerako basaba okusharinga vidiyo eno nga tutandika programu yaffe eno eylunaku lwaleero mbasaba oksharinga almost emirundi egisukka aou0 tim esawa zino kansookere ku kigambo ekigenda mumaaso ekyomubaka wemitiyana municipality era nga yamanyiddwa nga honarabe zak francis butebi yakwatiddwa olunaku lwejjo ngaabazze okumukwata almost yabadde nga muyeekera honarabe zak abantu abamulumbye mukotezi mwasula ngaapanze emmere oba nga agezaako okuyamba bannayuganda abatalina muasirizi nga bali mukufiira mumayumba gaabwe honarabe zak yakwatiddwa bubi nnyo era naaba nga abuzibwawo nga tewaliwo nambeera ki gyebasobola kumuaccesnga oba kumunoonya olw ensonga nti ebidduka kwotekan ebintu ebimu ku bitambuza amawulire esaawa zino bicontrolingbwa mwami mu7e ekyo nno kyatuyambye nti tulina social media platforms ezaagezezzaako ennyo nga bwe zisobola okusobola okulaba nga zitresinga honarable zako ewa gyasibiddwa nokumanya buddeki nambeera ki gyalimuso

basimaggrave empanvu oba entaana ezisinga okuba empanvu abasajja abo balina entaana because nabagamba nti mwe abantu abamu kyemutalina kyemumanyi wano mu ggwanga lya uganda military updf essaawa zino ebitundu ana ku buli kikumi maje mapangise okuva e congo okuva e sudani kwoteeka ne rwanda sige majegafaama nansi oba ag'abaana ab'omu nsi yeggwanga lya uganda amaje agali mu kuyamba oba agali mu kufuga eggwanga lya uganda okulaba nga gayamba mwami museveni okusigala mu buyinza maje gava congo gava e sudaani amalala wgava wano mu lwanda amaje agagjibwa mu sudaani gegaali amaje agamukugo museveni ge yakozesanga okusobola okulwanyisa saruvakir agamu yageddiza oluvannyuma lwenteseganya era amaje ago gali mu updf

wa kufa bwe kuba kufa agenda kuteekawo kyateekawo okusobola okulaba nga yeekumira mu buyinza kwoteeka ne banne bamusibira mu bbwa mu bintu ebimu bye yateekawo okusobola okulaba nga mu7 yeesibira mu buyinza yapangisa amaje kyova olabanga badgeti si zonna ezisomwa wano mu ggwanga lya uganda buli bwe basoma badgeti amaje gatwala sente empitirif nga naye mu ggwanga lya uganda tumaze almost 35 yars nga tetulina yadde olutalo olwakasaale 35 years nga tetulina yadde olutalo olwakasaale wabula mwami museni ebintu byali mu kukola byebino wammanga ekyamusimisantaana ezo mwe kyemutamanyi hiis preparing ngeri kigyagenda okuyisaamu okulaba nga yekumira mu buyinza naddala okulaba nga tayiza abavubuka because population yeggwanga lya uganda ekola ebitundu 78 kubuli k bavubuka weyabayi nti plani emulemeredde ekintu tugenza otuuka mu coronavirus ng'akoza alinga oluti lwe bayita cpstick ngaakoza alingaoluti lwe bayita copstick abatamanyi chopstik obo bwe buty abacaina bwe bakozesa nga baliisa emmere mukyo ayina entaana mwami museveni ze yasima ezisukka mu 3 ngaezentaana mbakakasa befoe nga tetunaba kutuuka mu elections mu 2021 museveni yaziteekawo ng'agenda kubasaddaaka agenda kututta nga bwe mulaba ebiyenje agenda kutusaddaaka mu mbeera yonna era agenda kutumaliriza mu mbeera yonna okusobola okulaba nga yeekumira mu buyinza mu ekyo ng'ovudde mu kintu ekyo kyeyakola mwami museveni okwongereza kw ekyo yalayirira naye nga mu bantu basinga okulayirira be bannakisinde kya people power because esaawa zino be bamutedde ku pressure abo abakulembera omwami honarable kyagulanyisa entamu era nga yemubaka akiikirira abantu ba cadondo east mu lukiiko olukulu erw'eggwanga tukyagenda mumaaso programu gyembawa nikyali ku kintu kya honrable zake mukyo mwami mu7eeni bw'amala okuteekateeka ekintu kye kino kyeyateekateeka okusobola okulaba ngaanyigiriza bannayuganda ekintu kya covid-9 nabagamba itis a wrlplanned egenda okusobola okulaba nga ejja people power mu mawulire egenda okulaba nga ejja amaje ga people power agagenda okuttibwa ngaensiriŋŋanyi mwami mu7en kwoteekane security forces wano mu ggwanga lya uganda mbalayirira nga ntya mukama katonda wange abasajja baagala kubatta kyovaola aba navaayo nembagamba bwoba okimanyi nti oli munnakisinde kya people power era ngaokkiririza mu nkyukakyuka era ngaowagira honarabel robert kyagulanyi santamu entekateeka ya mwami mu7eveni eno gyeyaletaya coronaviras wano mu ggwanga lya uganda mbasaba ekigambo kimu mugiyimirire mabbali naddala mm aba talina linnya kati nno atleastko ku nb za francens butebi nti ye yakwatiddwa ensi yonna yakitegedde international media zonna zategedde nti nfrancsbu kada naye bwekijjakuggwaensubuga atalinayaddeekifo kyarc oba ku muganda wange avuga booda wabulange abakumanyi nti owagira ekisinde kya people power mbalayirira omusajja ayagala kubattira mu periyodi eno gye tulimu eno periyodi gye tulimu weluwo naenteekateeka ebaddewo olunaku lwaleero gyentegeddeko plan ebadde pland eyo naya ngerina abaana munaana era bakisinde kya people power olunaku lwaleero mubadde mugenda kusula mukabula muliro obasi ekyo babadde bagenda kubajjawo nga ne famiry zammwe tezitegedde ebyo byonna byonna bagambaki nti ussae gyetulmub abasajabano basobola okukoesa kyebagala rg okkutta okukuwamba nokkola ebintu ebirala okubituusa ku famire yo oba okukukabasanya kiki kyetulinaokola abagamba nti baganda bange kyetulina okukola plani yonna okujja mwami museveni mu gemu en bu gemu gyetuyina omuzanyiramu nabagamba musvetuyina muzanyiramu gemu ye mnyini mwaiukuanyaousoboaokuabanaukoak banaabuza amaaso o yenkubirza bannauganda mukkyo kyekinonnowamana naddala baganda bange mw aba boda boda nga owagira people power esaawa zino waliwo inteligence eri mukukolebwa mu nkukutu waliwo ebintu ebiri mu kugenda mu maaso mu kyama nga bali mu kubalondoola mu nkukutu okusobola okulaba nga babakola ki nga bababuzaawo oba nga babasibira mu makomera gaabwe oba nga babaziika mu mutaana zaabwe ezo ezaasimwa abasajja bano baganda bange mbakubiriza ekigambo kimu olutalo lwaffe lwe tuliko olwa 2021 telunnatuuka era telunnaggwa wabula mu periyodi eno gye tulimu mbasaba ekigambo kimu saagala kulaba mwana wa people power yenna agenda ku kkubo waliwo abantu abamu abakolera mwami museven nga bali mu people power oba nga bali mu nsonda eza opposition bali mu kuzanya game nga babasikiriza okusobola okulaba nga mwetaba mu bintu ebimu ebyokwekalakasa wabula basab ekigambo kino ju ewaaba omwana wa people power yenna ayingira mu kintu kyonna nga kyakwekalakaasa museveni ekyamugjisaayo n'agamba nti omuntu yenna anaakwatibwa ng'agaba emmere agenda ku kyajingibwa mada it was because of you people power yakirra ku macya n'akimanya because kasita nabagamba kyagulanyi bwe yavaayo n'atuuza mitingi yalisaawa zaalisaawa muk6ga wano mu ggwanga lya uganda saawa zigenda okuwera mwenda museveni yali amaze okufuna amawulire nti robert kyagulanyi sentemu amaze okukuŋŋaanya obuyambi era agenda ku suppulyinga emmere mu ggwanga lya uganda eri abo bannayuganda abatalina mw asirizi oba abali mu bwetaavu era museveni yalangirirawo nti wagenda kubaayo presidential address bw'amala okulangiriraawo wennyini n'avaayo n'ayongerezaako ku nsonga eyo ng'amaze okulangirira nti anaakwatibwa ng' agaba emmere wakukyajingibwa omusango gw'okulya mu nsi olukwe uvidiebshainavidie at least he the vidio oba du a watchpatte just dfar share in all lie streams or you kad a live patter on your facebook account anote thing abantu abali ku mikutu gyonna egisigalidde nbasaba ekigambo kimu nga nkyagenda mu maaso mbasaba mwenna abali ku page eno solution gye tulina ku mwami is to open up a twitter account kuba 7 nabagamba yaddukadda ku facebook museveni yava dda ku facebook museveni yava ku mikutu gina emirala wabula bwe agenda ku twitter you tweet, then nootaginga purezidenti w'ensi yonna aberako ne follow. you can even tweet, no mu a e kote kane ye ne basobola okulaba mesegi eyo Message ya twitter etambulira ku speed ya waggulu okusinga message yoku facebook the reason why we come and do live facebooking is to give you information nammwe mutambuza information eyo nga je gyesobola oba je you know kutuka so ba na uganda bannauganda nbasaba gambo kimu if we do a live streaming facebook live streaming i, I just beg you kindly mugende mu opening up twitter accounts sieza sente you go and an openp e twittr accounts tusobole okulaba nga a message okusobola kutuka kuba kulembeze na naddala un naddala amawanga because museveni akyalina amawanga agami agamuwagira nabagamba etwala rya bungereza uganda atwala eryabungereza eyo united kingdom ekyawagira mwami museveni era yemu lwaki museveni ali mubuyinza kuliko amawanga agali ku bulaaya nga akawagira mwami museeni kuliko amawanga nga sweden akawagira mwami museveni kuliko amawanga nga norway gakyafidinga mwami museveni okusobola okulaba nga gamuwa obuyambi okwesibira mu buyinza because akyayina byabafunamu oba bakyayina bye bamufunamu so mbasaba ekigambo kimu what wekand aswi ugandans since tulivinga com era kyetulina okukola kiri ekintu kimu lettes openp e twiter accounts eyo ye solution nomb okusobola okujamaim mu buyinza otherwise ebintu kati bye tukyakola ebisinga ku facebook accounts babateekako bambega abasinga okuba abekika kyawaggulu note peoplepowerpages zajjula ddabambega era zikolera musee nolwakuba temumanyi zino facebook pages ezisimu kati ezisinga eza people power ou kans zikolera mwami use era nga ekirubirirwa kyazo ziri mukubabuzabuza naye nga zivuga indirect project zamwami musen wat we istspep titeraccount sotat neboba bayingidde mu kifacebook account kyo ne bakihackinga n ent eyo message nsobola okutambula paka ne boba ogagala ku obama bwoba ogenze notwitinga esobola okumutuukako ekyo nno nga nkivuddeko nancabu ati mwami useveni oasecurity agent asaekigambo ku aansad enyinyiniwavajusamplimentaydt yabuumbi obutabaika nga kiba kitegeeza ki nga kitegeeza nti buli mubaka wakufuna obukadde abir mubaka gowadde bukadde br omusuubir okukwata obukadde abiri ngaabantu wabasibira waka bikoza ebintu byokunaaba mungala ensi yabimanya dda ebintu byokwebika enyindo twabitegeraddbnomuaka gowadde obukadde b omusuubir okukwata obukadde ami br abutwala ewaka agenda kubukozesa saati okusobola ku deliveringa message okuyamba abana Uganda ababeta ago obuyambi nga bayita mu coronavirus virus nga mwe bwe mugamba kati no fetu gamba bwetu mwami mu seven mwakute honare bozake mu nsobi because eri aba bakaba parliament betwa ulira juzi twa namboze ya mere mu mukono Munisipaliti lwachi nambo zete ya kwatibwa tuze tuulira ababaka abenjawulo bakwa bazenga bagabe mmere lwachi te bakwatibwa why is it that is honorable zake gwe mwataddeko amagalo kati tukugamba ekigambo kimu mwami 7 purojekiti enogivugidde ebbanga eya coronavirus but if you a tempe n'okwata amagalo go ku bannakisinde kya people power mteling you tetugenda kuzikiza singa kanakutanda kyovaola ba nnagambye nti okutte zake naye okutte ku ttaimubomu mwami 7 becu ababaka bapalem ngaogyeko oluttamaguzi because ekya colonaviras bwe kyayisibwa nti colonavyiras aze mu ggwanga lya africa oba mu uganda luttamaguzi yeyasoka okuvaoaana bwebaba nga ababaka ba abakkolera bakkirizibwa okugaba emmere naye abafe abalumirirwa abannansi nebavaayo okugaba emmere nobatekako ogwokulya munsi olukwe mwami musevenkugamba ekigambo kimu if you want emirembe osigale engooba ssente zo because bannauganda temumanyi mwami museveni oyo gwe mulaba mu covid-19 ono gwe tulimu paaliyamenti eno yennyini ey'omwenda yayisa supplementary budget nemuwa obutabalika 00io0s mu n asin 34 billioni nezimuweebwa mwami museveni yennyini nnyini dikteeta kattira n'afuna Na sento kuva mu european union obukadde obuumbi 120 billion timus esame time yenyini nyini kyemuva mumulaba nga ekiwala takitandisa okunyirira mutandise okumulaba ng atandise okuda buto atandieokubaaseuusni afuny sente okmr heath oganization billion itimuseen himsef esawa zino bwotula wansi nogattagatta bwetwakoze akauntability eybo abantu abakawayo abadontinze mseniafuna 200 billion from the people bannauganda abaav abalina bukampuni obutunde ebikwanso what is that kati oŋamba honarebo zaca afuna milioni almost afuna miriyoni 18 because sente ze yandifunye emiriyoni 24 bwe muzijjako ato tolinga ku miriyoni kumi namunaana bweaba akutte ku miriyoni kumi namunana nayagala okuddiza abantu mumiti yanamunicipality kyoŋamba mbunaabazzizza musango oba alidde mu nsi yolukwe isthat what we all okulya mu nsi olukwe bannange mwe tetwagala kutusiriwasa nabagambagwe museveni gwe wasomera nga tanzania etanzania gyewasomera tetwamanya nabiki byewasoma

ebintu byonna byoli mu kudingisa tubiraba wano mugamba nti muwa bannayuganda ebijanjalo kwoteeka n'akawunga weyabayi nti ebijanjalo byo byokka okubifumba nebijja e bitwala satu s30tu e ekitiiyo kyamanda kimu kya 20 wano mu ggwanga lya uganda katyuka notelm nti omuntu omuwe ebijanjaalo ebyo ebifu abifumbisa sigiri satu ngekitiyo kimu kitwale enkumi 2 eza uganda omuntu yenna afunye ebijanjalo chiba chitegezo oyo asobola okuyimirira nabanga yegulira akawunga ki gemu nyazo nazo zonna museveni yafunye nepa, alina ku puresse mulwa Uganda temumanyi this musevn is because isn presre beaus yawulidde bokina faso abantu mu bukina faso bagambye thectfii i tat abalinaa zeyongedde okuba nga zirinya What are we doing at home? That means it, government yagala kututira waka abantu mu bukina faso bavuddeyo ne bagamba nti en is enough era nebatandika okulaba nga bayingira kumakubo okusobola okulaba nga bajjyawo ya yalockdown or if not government evayo esobola okulaba nga ekolaki ebawa bybyerina okubawa kati musi bweyawulidde ekyo yatandisa okusetina bambega abenjawulo kmtnabkmna yasin bambega nbawa nenambula bambega bamwami si tebakyatula waka mulockdown nae bwemulowoza nti bali mulockdon nbwemuli ewaka bambega bmusi bali mmnttalinga wakiso district ota ne campala district okusobolaokulaba na bakuma okuba kwamukamawabwe diyoeykanegattako nkusaba nvugira evidiyo eno at least nabagambye you can drive it aim balabamuyali batono nay mbadde nbasaba okulaba nga muwera tusobole okulaba nga tudrivinga information eno esobole okutuuka ku muntu wa wansi because bano abantu ebintu byebakola batandise nobutaswala museveni ebintu byagendamu kati eryo baganda baffe abasiramu bagenda mu kisibu ebula nnaku mbale bubale naye ennaku ze babuzaayo kgenda mu kisibu oyinza n'okufa enseko tebakola ttebasasurwa misaala tebayina yadde wabula kibakakatako okusiiba kan imagine kati bagenda kusiiba batya mu procesi enu tebayinawe basalira tebalya tebanywa museveni obakutta obatayizza bannauganda what ar w doing lunaku ki lwetugenda okudiswintubemmu museni byali mukola njagalanabagamba mutuule wansi mutandike okulowooza mwawukanundooybanoueabaana abalya boiro tutandike okwawukana kubano bamulya bsiike nabagambye tusobola kumpa bijanjaalo kiro aano ngaebyo ebijanjaalo byompadde ebya kiro a okubifumba nebijja kineetagisa esigiri satu mbifumbe bijje kwoteka n'okufumba akawunga kiro muk6ga z'obaompadde ebijanjalo ebyo we bijjira mba nspendinsente meka nga buli kitiiro kyamanda kya nusu e2 temugenda kutufuulinga mwami mu7e if youdea nemutataho narebo zake tetwagala mutukwate mwe mutalina kutukwata ekyo nkiddamu mwami museveni because twasirika mubadde muzanyagemz zammwe ngayente zewakaba zokka nefamiry yomwami museveni munnayuganda bwenzimugamba nentandika kuzimubalira nga ye bwazitegeera bekause bo bannauganda bamanyi kubala shiringi oli bwmugamba nti museveni yakaba obuwumbi yabye billion almos biliyoni 2 ezo yaizije mu european union kati munnayuganda bweokimugambe ekyo ayinza obu takitegeera naye singa muggirayo obwomutwalo mutwalo nembukuba ku meeza nemugamba munayuganda gwe ezo zesente mwami museveni ubanabazze okukulumba bebo bewasibira mumayumba abafe enjala nga tebalina wadde obuyambi amjust telling you kyoba okola kiri ekintu kimu just ignre people power because gwe wasalawo nogamba nti ogenda kuzannya akazannyoko aka coronavirus okusobola okulaba ngaohiitinga people power yes bweoba wasalawo n people power triien people power tezannya muzannyo gwa kuvuma bakulembezepeol tizannya muzannyo gwakuyiwa bannansi musayi people power ezannya omuzannyo ogw'okukyusa ensi mu ddembe kyova olaba nti bwewayingira omuzannyo gwo bonna bonna bannakisinde kya people power base emundu wansi o drayivinge eryatooli erya nuuwa kati mwami 7 tukusaba ekigambo kimu bw'oba oli mu ku drayivinga lyatoolia erya nnuuwa bambi tukwegayiridde agagalo go gajje kuhona lebo zaake agagalo ogo gagjikuwonarebo zaake zaake mumugje eka agagalo naagasango ge mwagala okuteekateeka okusobola okulaba ngamumuka kakaati kako oyo yalondebwa mubaka wa bantu era akiikirira bantu abaasimba mu musana nenkuba eyatonya eyekiko ekyawaggulu ne basalawo balondooyo anaabalumirirwa ekino nkiddamu mu bweoba oyagalaknga bwe wateekateeka entaana ze wasima n'amakomero amapya ngogateekerateekera bannakisinde kya people power ez entaana ogenda zituziikamu nga 0 tanatuuka ezo entaana ze watusimira ogenda zituziikamu nga 2021 ntanatuuka era ekyo nkiddamu singa kakutanda n'otava ku bakulembeze bakisinde kya people power mwami mu7ni nkulayirira kandi ggwako nga sente zewakabba mu covid 19 ensi evuddeyo nyekubuuza accowuntability because nkimanya ati the end of the day bagenda kukubuuza accauntability kati bweoba okimanyi nti twyagala nsi kuvaayo because wakobana n'ababaka bapaaliyamenti nemubba bannauganda wakobana n'ababaka ba paaliyamenti ekyavuddeko nempulira omukyala ono ayogera abalaata mbuye sipiika wa paaliyamenti mbwanaabatatutte sente una aarakiemwakwata sente zona wamu na bwemwaziba obuwumbi kmi bilioni mi wakkwata snte ezo zona ouluni aadeolunaulwotandika okuswala ngamba nti omukyala gwemulaba nga ali lubuto kyo kiba kiraga maaso kumaaso mbw ali lubuto kitegeeza nti oyakkirizibu ttwalibwa oba n means of transport okusobola okulaba nga emutwala mu ddwaliro so mwami musee mwami musee mwami museven mwami museve mpisa erinnya ly emirundi emeka tukusaba ekigambeki free honarabele zake francins buttebi omusajja oyo mute oyo omwana emirundi gye mwzezzaako okusobola okulaba ngamumaliriza obulamu bwe oyo omwana engalo ze zajjamu ebituulibizirina mpmumpu because of yodictatorygovernment oyo omwana ebintu byeyakayitamu ngayezzaako francis ku myaka gyalina gwe mwami museveni wali olia mandazi emyaka gyalina wali olia mandaazi walitoteseza bantu yadde because ogenda okwesimbawo mu mbalala east wali kisajja kikulu aklwaki toleka mwana oyo kumyaka gye gyalina emito aweereza abantu abasukka mu nkuminkumi oba akiikirira abantu abasukka munumiumi okusobola okulaba nga abo bonna bafuna obwenkanya lwaki musajja ggwe kaggwe ensonyi tovaayo nowulira nga embeera ekukutteko okusobola okulaba ngaota abantu abo so my message to oumir musen mubba eggwanga lya uganda buli kimu kyemutakoze tewaliwo bantu kyebatalaba nkugambye mulimu ebintu byokola nolowooza tetumanyi european union yavaayo nekuwa obukadde kum abiri obwa biliyoni world eath organization nvaayo nkuwa obukadde ikumi obwa biliyoni paliyamenti ya uganda nvaayo neyisa obukadde bisatu mubuna obwa biriyoni abantu esaawa zino bannauganda abayita mu mbeera ey'okunyigirizibwa ekiton' ennyo bwe tugattagatta ebintu bye baakakuwa baakakuwa obuwumbi bubiri obukadde bubiri obwa biliyoni ebintu ebyo byonna byonna mwami museveni wobitotolinga musajja ggwe kiki kyoyagala dirwonaategeera nti kyobbye kimala dirwon'amatira musajjaggwe bikazi n'emmere gye mwogera nti emmere kati mwayiza okutandika kuwuddiisa bannayuganda mwatandise kutambulana nga mubabakyamaaniza ebitabo ate nga mujjako bannayuganda nini nambers kati bannayuganda mubawandiika era mumanya nti muli essaawa zino muli mulago nemutandike okuwandiika abekawempe oba abomumakerere wabula mubawandiika nga mubawudisa mubatekamu embeera etegeeza nti nammw abeeyo tujja wabula nkubiriza bannayuganda omulanga omusajja ono gwe muli mukuwa emmere yammwe emmere gyemuli mukumuwa agitwalira bantu be kyova olaba nti basajja ba abecyama bavuddeyo olunaku lwaluli nebamuotola era nebalaga kyali mukkola nebagamba ntino emmere gyetuli mukugaba tetunkana nomutindo omukyala omu naavayo nagamba na emmere eno bweba tetunkana na mutindo kiba kitegeza ebbanga yonna gwakulira unbs saja ti gwakulira unbs kitegeza nti emmere emaze banga mu saturation yeggwanga lya uganda eyakawunga ebadde tetunkana namutindo ekyo kiba kitegeezaki kiba kitegeeza nti bano baavuddeyo ne babotola ecyama kya mukama waabwe museveni nti ali mukubba bannayuganda lwaki emmere gye tugaba eyaffe yembi eyammue yeyakawuukuumi eyoejjudde ecacu yeri kumalamwa museveni ne tiimu yo njagala muddemu obwwongo nabagamba bwe muba muli kuzippiza oflinte abantu abavuddeo gwekyogamba nti mugenda kutulisa akawunga nauogram zamweomuzirina okusobola okulabanazibatuusa ebanga eririakati nosham aonou mir msen because you dont now rigt now eggwanga lyabungereza kuba ogoberera bazungu bungereza any time from now egenda kuawo lockdown bekause yamaze okutimba kala edr kati kiba kitegeeza ki nti akadde konna egenda kujjawo lockdown kati mwami mu7even kyogamba nti tugenda kubeera mu lockdowni zino zooli mu kkola ng'ofuniramu bannauganda oba zooli mu kulaba ng'ofuulinga ugandans do you think nti tugenda kubeeramu zino katembazo zooli mu kulaba ngaobbiramu abantu oyo katembawo gw oli mu kulaba ng'otunyigiramu gwoloza nti byetugenda okubeeramu abakuwa obuyinza abakusibe wano mu ggwanga lya uganda bagenda kujjawo lockdownavuddeyo jjo nzinalowooza zo ogenda nakusoma gataliiko nfuufu bwewavuddeyo erakyovaa nkuyita buloga ovuddeyo nyogera kukinu simaya boda borda kati zivudde kussaawa munana zigenze ku saawa zigenze ku saawa kuminmpurezident omulamba eful purezidenti noja okuaddressinga eggwanga wabula nga ovuddeyo okusaba ambulansi myaka asatu mu etaano gyomaze mu buyinza ngaokendenula bannayuganda mu buli disiturikiti weetaagayo ambulansi kumi at your agi pls ou tellingmssar nzoova eyo nyonyo nyola ebyo bwezekukola live sima ozkuaresna eggwanga noz okrsneggwanga jstngerolkbawakitegede nti mubavubuka babdda mwemugenda okuva abagala okwekalakasa okusobola okuwakaya bki ebyokubasibir bino bck ewabasibiraewaka weategedntm abatandise okwagala okwegugunga kwavuddeovayo nogamba mbno ogenda kutabdbda paka kinmkwotekanbobugaali nzenalyana nkjenamkene ounfnmmy quest is bwotata honarebe zak e francinsibutebi awo katandise butandisi bwemutajja kuhonarebe zako e francinsi butebi magalo awo firimu tugitandise tugenda kulabisa obubbi bwonna bwozobba okuva covid-19 bweyatandika

ekyo nkiddamu vaayoote honarable zake francins butebi afune eddembe lyenga omubaka wa paaliyamenti era naye aberengaababaka abalala banoabammwe bamulya bisiike ekyo nkivuddeko enze ku poyinti nab 2r waliwo katembaali mu kugenda maaso nafaayo juus ne mbagamba nti omusajja ayitibwa balam balamugabe ekiaokinnunntonente a thnicorct o in p to ou nye notegedde kyembantegeza omukulu oyo abanyiddwa nga balamu bwe yajja okuyingira mu bivulu nabagamba yava mu staete abantu abamu temwategeera balamu balamu okujja okufuuka puromota yatandika okuzanya obuzannyo bwa promota ngaakolera mwami museveni era ekyamuletero otandika okuzannya obuzannya obwo balamu museveni yeyamusindika okusobola okulaba nga akonkwalinga bapromotes nebisigadde era kyovula nti bapromotes abasinga bonna balya wa museveni bapromotes abasinga bonna bafuna sente mu nkukuto okuva mu gavumenti ene eyamwami museveni itis balamu yazaasika bapromota abo bonna okuva museveni bwe yamusindika mu music industry balamu ng'ayambibwako bebeculu nettiimu ye saagala mulimbe bannayuganda nti kamiliyoni motoka gyalina eriko ennamba y'e sudaani ne katemba gwe muzannya nti bamubanja mbuuara emubanja nga gwe balamu olina ne beetu erisobola okukubira uara essimu ne bajjako kamiliyoni amabanja gonna ge bamubanja ebyo ebintu bye mwogera saagala muva muwuddiise bannayuganda nabagamba nze mugenda kuwudiisa bannayuganda no njakubyogera bannayuganda ababyagala abategeera babitwale babategere bsajjameatizinomu wazitegeradda nagamba kamilliyoni oli muganda wange kamiliyoni atiyoi

era bolaba amawulire agasinga gonna gali kummwe era gazanya gemu zammwe tewakyali kintu kyamazima nabwenkanya kiri mukugenda mumaaso ekyabannauganda wabula ebintu byona ebiri mukufulumira mumawulire gafusebannakaemba amawulire gonagali mukuzanya bintunti byakisirusiru mbono mwana wagundi ma mubnabna era mulonda baserebwa balina kulinnya okusobola okulaba nga muba tensioni zabannauganda eri nga museveni bwaisaawo senteze

100 teri mu uganda akuba musiki nga wa kamiriyoni oyo gayi akuba musiki owekiko ekyawaggulu oyo gayi bwasalawo okukukuba omuziki asobola okukukuba omuziki maximumuli naye nkusaba ebyobufuzi byoli mukuwuddiisa abannayuganda obivaemu eyo emmotoka bweoba wagifuna okuva ewamwami museveni kwata emotoka yo vuga motoka yo ebintu byokulya nga muswankula ebyo ebintu twabibagaana ayagala okulya nga aswankula tugenda kukuwa eo ayagala okulya nga aswankulatugenda kukuwa revo because tumanyi baabam baamu nkubulira amazima tewalikyokola bannauganda kyebatakulaba ubalamu tumanyi buli kimu ogenda okujja muusicindst wali projekiti ya museveni musveni nakukwasa mutabani we muhsklugaba kati saawa zino byemulimukuzaya ebyo byakidongo ebyo byemulimu nti simanya kamiliyoni bamubanja simanya biki amawulr negakyuka mammuseven na banauandatebakutegedde bofunye emotokayo okuva ewa mwami museven newefuula mbe ogiyisizza esudaan era nogikakatikak enamba ya sudaan vuga kimotokakyo

mbalairyatugenda kubalabisa kati muli mukatemba simaya bwemuleta brian whit simaya bwakola kino mante ekyabaletedde okunyigirarawhi era manyi gasente balamekyagala okukwawulaneriwhi unanoyagalakufuna nyingiyala kufuna kaaa brhi afune bisatuiagenda kukkiriza kufuna bsatu ekyo nkikuddamu brian wait tagenda kukkiriza kufuna bisatu nga gweofunye lukaaga kagenda kuggwako nga muyombagana era ojjo atandika omuyitamnbomuyitabestwetal mugenda tandikaokukubagana bwe munakubagana era bannayuganda bebajja okufuna mwabulaffe tetwagala kufuna mubyemulimu oyo nosiensi wammwe wabula tubasaba ekintu kimu katemba gwemuli mukuzanya mumuveemu mureke banauganda bari mukunyigiza abantu bano bakowu basajjammwe eno yemi emba erin n yemsgi gembawo eri banauganda ababasembayo bara mu banauganda bakowu bwebasoboa nowurira mbu simanya frufiga yaguliro nmpare mutanisenotuburira empare zam ezomunda mbeono yagurir nmpar zmunda amazima basajjame banange lwaki temuleka ggwanga lya uganda neryeyagala lwaki temuleka bannauganda lwaki temukkiriza nti kyemubbye kibamala lwanki temumanya ki kyemubbye nti revo gyemubbyemu bannayuganda emala mugende nebyemubbye fetutuse nokutandika okwagala ofukamira mukama katonda tugambe byebatubbye byebabye bbye babi tuti nibbagende so muganda nge kamiliyon okwesimbawo your right sikugana jangu wesimbewo we kan even support you by the way tusobola nze ne nenkuwagira kuba nze ndi muwagizi wo nze onkuba musikale yeggwa omuyimbi gwensinga okuwa respect onkuba omuziki mumbeera yonna so i can support you but on condition Banda uganda besonyiwe bannauganda bavako va ku bannauganda bareke balwanyisa omusajja mu seeni basobole okuraba nga bafuna emirembe otherwis bwotakora ekyo nikwobuwagizi bwobadde oyinawo obutonotono nga obwafe abamu busobora luzinga nange nenkuta nga sikuwagira kubanza bwentunula mwena abesimbyewo kubwa maya nsobola okubaamukokakuwagira ori mukenenuzi omulala rd eadakumusveni akolera munkukutu kyova olaba ntiakulinak olutalo lwamaanyi nnyo oli muna omulala akolera musni takwagalira ddala becaus mukolera mukubo lyerimu wayingirra munfunay era obuamuwe bonna bulibwawulira nti amiliyon yayagala obwameya awulirra ddala bunem era munyu no gyoli wakitkula notabanga bali bikozi emyakajo kati gotuseemu jakulaba ngaobaako kyotukako akibobaoamba nti kituufuegwanga lyauganda lyetaga enkyukakyuka lwaki famiry eymuseveni yajijja muno muggwanga lya uganda natwaarika tebaaaawana lyauada nnsi afnwangemiion

er abakifumkifunwabulansigalambakubiriza nti open ap e twitter accounts mugguleo twitter accounts tulabise museveni ebintu byemuwandika ku facebook singa mubiwandika ku twittar singa mwami museveni ensi yonna yamumanyadda obubibwe obutemubwe nobukenuzi bwe musveni yaddira dda nbagamba facebook museveni yagitayiza dda nze nkikyankoza live zizino ku facebook because njagala bba wa information namwe mutambuze informasion eno otherwise musavini yetolalola dda facebook abantu bonna enaku zina abakola ku facebook oba ababera ku facebook gwewebuze facebook taasula kbarinabonaalaba youtubekbnranibawt endamaonnplamlinamba singa kyagulanawangula nsobola okufuna obwenkanya era yensonga lwakimbalumirirwa kati abasajja abo abalala abajja nga babalumirirwa n'abacyala abalala abajja nga babalumirirwa teri yo alumirirwa nga talina kigendererwa mutandike okubuuza lwaki babalumirirwa the only solution is penp twitter account tulabise omusajja ono museven bwemunaaba temunabaziggulawo ngamutuula ku facebook zammwezo nemutijja nemusabattuka nemufudeembeza nemukolaajja kutuula ewaka anywe neka kofi

tekisoboka mugende muregistaringe twitt accounts mutandike okutwitinga na bwembatagina mutwtnna bwmbagmna mubgna nga bwemukola wano nga temuzikiza ku facebook amaanyi gonna mugasiture bwe muba mwagala ocontrolinga social media ne media houses wano munsi yonna musiture erianyi ryonna tyemuyina wano kufacebook mulikbe ku twita account

abali ekaramojja abali ekasese nmumitundu ebirala lettes openup e twit accounts turabise omurabe mu7ee mutwtingelmost er znatwitter zonna zijjuleko museve mastgo nebibi byari mukkora obobbibwe bwonna mubuteke kuri mutagingekoabasajja abamaanyi bullgates emizanyo gyali mukuzanya twtaginga buillgates

ekyo nakyo nkivuddeko nkibasabye mirundi gyonna at least abantu kati esaawa zino muliko abantu ebikumi something f onone mwena bwe muggulawo twiet accounts museveni agenda kutandika enyuma egenda mutujjanga ejjute so point endala gyenendako na amaliriza kyengenda okwogerako kigenda eri bapastors

tusobole okulaba nga tulwanyisa mu si bino byetulimu ebyokwerijja bino byakidongo bino twesomera bwereere netuvaayo netwosoma twesomera bwereere wabula bino byetwesoma abakolera mu7 bagaggawadde abamu balina ebibuto abalala basasula emisaala abalala babalimba nti bali ku oposition naye nga balimukubaliamunke bo bafune sentempitirve naye nga wmulimukubonabonolabansbugsat etandise okweruka

tugaoba abanyalwanda mu uganda uganda eddeyo esobole okuba nga yaffe yonna so ekyo nkivuddeko ngenze kubapastors kwotekane bamashek oba bannadini muggwanga lya uganda mbasaba okuvuga message enu esobole okuraba nga etukira bannaddini muggwanga lya uganda bwengamba bapastors gamba aba religious leaders gamba abo bonna simaano bamama kulanama ssimaya bamama fina simaabano bapastars simanya jackson senyonga simany anoude kup simany yanioyo omunyalwanda oyo ali mukuzanya gemu nm waliwo omunyalwanda enaku znogwebazanyiramu mnomunaandaali wano waulu makerronmuandayo olwo omunyalwanda oyo abba ne museveni enaku zino nyo mubbi nnyo mubbi abba nyo ne museveni omunyalwanda oyo ali makeerera asobola omujjukira ajja munzijukiza jame mubbi bannauganda ekiseera kiwanvu nyo ate nzibayammwe yakika kya waggulu kwotekanamwe naaha abamuyita bujingoye munyalwanda omubbi omulokola ali mukubba bannayuganda nammwe bannaddiini mwenna abantu b'osaala ejjuma bausbanwaayowaay ban bogenda ussabo bawaayo ekubanso anbogenda umacaki bawaayo ekimu ekyekkumi naye basajjammwe mazima ddala bannayuganda essaawa zino nga musaveni ali mukubonyaabonya abannayuganda bisajjamme binnaddiini kintu ki kye muvuddeyo ne mukola ngammwe bannaddiini

gavumenti emaze emyaka asa m e5 mu buyinza bakutteo obukadde 38 nga waliwo just anindivido omuntu omu eyavaayo juus nwaayo mirioni bbiri nga gavumenti enamba eyamusibira mubwa mwami 7 nti evuddeyo nwaobkadde38nuandaaebisajja mme lwakitemubaamunsonyimazima ddala mubintu byemukola byonna byemuli mukkola okumanya ebintu bino natandise nobiekaengera byetulimu bino kyovanze nagana nkuayo okubikka ebimwa byange namagalo gange bikazi ebintu bmukola byebitandieokiua kampla alimanya gbo abapasto ulra ino boabasajja bayina esente esaawazin abo basajja batambulaokudawuniyabakwta

bannaugandaesente zammwe zemubba tezijibwako musolo rdio tationmmtvamm teziwa musolo esente zmfuntrpatavugatoka yairiyonin0uggwnnariyoat ng avugaotoka na yamiriyonin0 buli past alimtoka yailiyoni8nrbavuga

lwaki bubuli alina sente tasobola kuyambanelaalaaba dala buddeki bwemugenda okuvayo okuyamba banauganda nga bamaze kuggwawo nga batotomose bekause ekiri mukutta bannauganda wumubadde mumanyi kolonavairas bano babran whit mwagabanga sente muibugaabumaw nika kuzanya katemba mbuinvesto mulambe avaitali i kyemuli mukuyamba bannayuganda bannaye basajjamwe mutandikeko okuswalako lwaki temukwatako byemukutteko ono kakande ejuuze yalimu omucere kuye kasigimanyi abbi ebintu biyitirivu nnyo lwaki bisajjamwei temuvayo nemusaasira abantu omusajja ali mukutta abannayuganda abamalawo wabula mwemunigino olwokuba muyina buli kimu because njagala mbaburire banauganda meakuba emmany basaja bano bano abasajja bo bayina bui kimu ekisobola okubabeza mckdon okmamwakmamba mwebanfunamr yaleero mgendakanaua emotoka milioni lunana nagisimba nsimba ari niynga gwoya yoya tonalya yadda akaga ati ana obaalo ga uganda ayimiridde kumapeera wali abigudde binabwati bwabakunamira yandibanga ayimiridde kumapeera abakunamira nemuvao nemujjula p5 mwenna nemujjula waliwo ono simanya sinagoga mwena nemujjula nowulire ono simanya ono simanyeneebinja byabwe mbyerabira

ku sente zewafuna nomanyirirako bannayuganda oba olugamba nti museveni mulunji era museveni akumya eggwanga lya uganda era yalina okutuwa emirembe lwaki busajjamu bwomuba temuswala tovaayo nokwata ku busente bwebakuwa milioni kikumim asatu muwoozi lwaki tobukwatako nojja no nogura kanta yakawu nga bannauganda aba kale nolondayo parish emu nowulira esente emmere eyo enyini nyini gemuli mukudonatinga museeni akozesa gamenti namaegealwaki emere eyo gemugamba nti mdonatnga ament evuddeyo kyambabannauganda lwaki tegenda ku dvision e pari el namaniee emmere eyo ngaba mumazima nnaabuameraatunuaaugendaksaate waliwo amapagengenda okubaleteraenirawaliwo amapya gendikeneka akadde konna museveni yandijawo lockdown nabbi esente zona nabata muddeyo nga bababanja adde kona nal bwlma ndakuanabaambe omusajja olwokukkuta kwali mukukkuta nti abbye kabbye anytime from now ayinza okuta lockdown wabula mwagenda kubatanga mwolekera mabana balamugenda kwolekera kusibwa era mwandigweramu nga muli mubuduukulu because nammw abapangisa teyabagamba nti temusasula wabula yabagamba nti baba banja empola kiba kitegeeza nti buliwbkowo ambaubirza baali bange mpenp twitter accounts nkoyo okulaba abannauganda ku facebook facebook tekyalina makulu facebook eyamba museveni facebook e promotina museveni notunulira bobuonbuvu bukavubuka obwakayiga okubooga obwakafunamu mirioni bisatu bubigi nobusigadde bubera kuno nga bwayuyiza kuno kumanyira bannauganda olwokuba babwogeddeko ne bapromoting ennyimba zabo museveni nabuwa ssente cboktsjja gyeykwese musobola omusokoolayo neumutekaku luti ngaolunyama

Chine chintu okumanya cha achi yae nyo. Nze nata niso cheke ngira. Samu kahamba kutesa ina sente mpiti rivu. Yali awa deyochi. Kapteni Mike Mkura. Aba sente bisawu na bisau. Yali awa mu mkobiti na intini. Wabula government ya ibo ya vudeyo. Choga Mike Mkura. Samu kahamba kutesa. Amama ambabazi. Jeneti Museveni. Tumukunde. Kuoteka deba babesije babesiji. Bumuku ngana choga manti. No musobula kuwa yu milioni bisatu mchinana. ku myaka asatu muetaano gyemutufuze ebisajja mmwe muyinza kuwayo emiriyoni bisatu mukinaana zemwavuddeyo nemulanga mt nemulanga jja mwagana ekamera zibarabe bemaby miriyoni bisatu mknana vs omukama katonda abankumire mugende ku youtube cano yange oba yaffe ngaffe fenna abakola ku doboozi lya uganda mugendeeyo mu sabbngbbeyoutubecanel yaffe erimanyagedobozi yauganda genda kutaunaaunt yafe eitibwa edobozi yauanda peg yaffe eyafacebook aount eyitibwa edobozi yauandaacebog eaiiitioto geda uyoutbeanel bbna edobooziyauanda era awo nawo onyiga ekide ofune notification batton genda kutwie account otwitinge oba owandike edoboozi lyauganda era naye jakutusangayo genda ku instagram owandike edoboozi lyauganda socia media platfom zona tuziriko nomulimu gwetukola gwakulabana bannauanda bafunaobudamu a badaubafunaobwetwaze obwatwalibwa abaalwanda bali mubanula nayaza nyi abadde band banabampuliriza tewerabira nti akadde kona obulwadde buno gyebuli naddala mu abali mu ggwanga lya america abali ku bulaaya nabali mu asia obulwadde bwa kolonaviras gebuli ba bulwadde bno bbaaa nyo baalibaffe merr ulwadevairas erra abantu abaderivari nga esaawa addebadde butambulira so njagala mukibemu bacali bange omuntu bwaderivari nga ekintu akiteke kabalazako soka okifuuyire omale okukifuyira then osooke okikwateko okiyingize mu nyumba bweba mmere gisose mu sink osooke ojozeeko then omale obikwateko bulungi nnyo otherwisi obulwadde bwa coronaviras ewamme gye buli era buli mukubatta mujja kufeesa mubenga abalina ebibobe mukama katonda abankumire nsigadde nze ensubuga muhammad fo gd an count